alien skin aliwo mu kizungu oyite alien skin nokkirira waliwo ogwa lubaluwafu ekikubo wafu oba olengera nayo ewa palaso otambuzawo bigere okuva ewa alien skin ne alien skin otambuza bigere okuva osobola ddala otambuzawo ebigere ezegeza batambuza bigere babaje yangoni lumbe ate ne ka video kalabikidde mu palaso nga alabikira ddala bakalabyeko ngayambadde n'ekintu ku mutwe ekya safety element balete ejjinja likuba ki likuba ngamanya ajja basangawo olusalo lugenda kola ki lugenda ku komando bedda agamba nti kola kino mukole kino awo wabulamu wali toyasizaawo bulungi wabulamu bakuba emmotoka Range Rover ne bakuba Ford waloka Mini Cooper ne bakakuba ne bonoona piki ne basendabirwamu z'emmotoka z'enzigi zonna n'amalirisa buli kimu ekirimu akagiraasi konna bakalese wansi kyonooneddwa abageto tebawa baki tebawapa ku poliisi kitegeeza alina kukola revenge mu kukola revenge alien skin amagye g'ayina g'amaanyi amagye ag'ekawempe g'amaanyi agalien skin ga mu kisenyi kitegeeza nti obunkenke buzze mu nkambi zombi oli ku YouTube channel agaliwo tuula kalira emboozi egw'amakerenda mu bitundu bya Nansana ye wali abalongo ababiri ababadde balemereddwa okuba nti bamalako omwaka oluvannyuma lw'okuba nti balwanye ne Ssekulwana yenna Nakato yabadde birthday yaabwe bamazaalibwa ate ne balwana Nakato yayogedde emyaka gyabwe emituufu Nakato yagaye tuwezezza 3 nga babiri agatuyina 25 je byageze okukira nga beekubye byogera bituufu bituufu buza ku bantu tugambe ebigambo muli mutiya mwebale kuyita mu mwaka bannange abaguyiseemu nga temuli mu mbeera nnungi eya financial n'ey'obulamu economically academically and financially academically n'otajjaawo academically terina kyeyamba kufe bantu bakulu bantu ba wansi ebyo byekola bwana bato nikati ffe tuli nnyo ku economically and medical oba life kale eyo yennyini nti oli mulamu health wise awe tuli ennyo kati awo so bwe yaguyisemu obulungi weebaze nnyo Katonda anti nze naguyitamu ekirwadde kingoya era nabagamba luli nti kiyegwa kuli bubi annange nikati alhamdulillah aye tusabe Katonda osambagala kati tusabe Katonda atube nga omwaka guno gwe tuyingidde atugondezaamu guno gwakayita kenda ku 2 weddu era tujja kukomawo mu December Katonda aba tuwadde obulamu ate guno omwaka gwa kalulu wakanayo cyani bagenda okutunyigira bagenda tunyigira nnyo betegeke kubanga twalaga da side yaffe gye tuliko namwe mubeere gye muli tetufa tetubalina oli ku side y'abantu oli ku side y'abantu side y'abantu kati y'abantu era eri mbuyinza ate webanga side y'abantu kotokabotati ne oba tuli ku side y'abantu nga temuli mbuyinza kitegeza muli ku side ya bisolo fe tuli ku side y'abantu fe tuli mbuyinza Niyate buli muntu waddemba okuwagira kyakola ki kyayagala ndino omuntu ali ku side y'abantu Bukenya Media abasidi omusunsuzi erinnya eryange agaliwo agwe mkutu kwe tuli twagala okubakulisaayo mu manzaali ge mwagenze maaso n'okubanga muyiikirwa Ssekukulu n'ennaku zonna ezagenze maaso n'okubanga ziddirira waliwo abakyajaganya paka nga 6 mwebaze Katonda nti abasonde bakyachakala exactly anefa abataziina twakomyewo dda sawa yagenda maaso n'okubanga olinga wa police towummula ekituufu ekyo banga luola beggulire ng'olikwata tezoba ofuna ya era ne kusula moto njagala okutegeeza nti bagenda maaso n'okuba nti ensonga bazikwasaganya emmotoka oba tewagifunye mu Ssekukulu tandika omwaka ng'okola ki nga weevuga mu buufu omu oba obulala Sula Motors esangibwa Makindye atuuka kalenda salamu bwoti ewaddako opposite Africa Oil we wali Sula Motors ebintu bye bakolako byakuba nti bakuguza mmotoka ate era mukadeke kamoyinza okuba oyina gy'olina ng'ogamba eno tekyansanyusa njagala bampe esingako osobola ogireeta ne tuteeseganya mbeera yakwogerezeganya osobola ogenda maaso okubanga okuba ku 0779 21 ye namba ya Bukenya Media ajja kuba nti ensonga ezikwatagana ne Sula Motors era akuwa obubaka bonna mu buufu obufaananako bwe buti namba si yeeyo
kale Okisamye namba ki? Sogaddemu. 0779 21 0779212141. Yalo nawali mbadde njitegedde. Badde ogitegedde. Kale atugende mu nsonga ezigenze maaso n'okuba nti ziba stories nga bbiri tubate bakatandika butandisi mwaka Tetujja bafiirako nnyo. bafiirako bufiizi. Mwana mulenzi amanyiddwa nga Crystal Panda ategeka ekivulubu lwe tuba tutandika omwaka ekimanyiddwa nga Empere Festival era nga guno gwe mulundi ogwokubiri nga ajjuza bw'atyo kozi yali akozeeko ebintu ne bitatambula bulungi. Wabula ku Empere Festival eno we waabadde ffujjo ery'amaanyi wakati w'abayimbi babiri. Mwana mulenzi Palaso yabadde ku stage Alien Skin eggaali negenda maaso n'okuba nti ezinda era waliwo eŋŋumi we zaavuzeevuze backstage wano ku stage emabega awo nga muddeeyo tetujja kuddayo okakananga ne poliisi ebiyingiddemu wabula ate era okuvaawo ebyabaddewo oluvannyuma tebyabadde birungi n'akamu tusookera awo nga tetunnagenda ku kibadde leero mu maka kino kyekireeta ekibaddeko leero essaawa 3 nnyo emabega we tukoledde vidiyo eno so Crystal Panda tubadde ku kivulu ky'ebuloba awo Forest Park Mpere Festival ensobi nze nagumusalidde dda nti nga ba stage manager omanyi nti abantu tebakwatagana bulungi olina okumakinga sure nti obawa programu zezanjawulo tumanya nti Alien Skin wamuyita Mulanga n'olanga ne Palaso nga tokimanyi bulungi nti nno tebasisinkanangako okya balwana tebaddangamu kwetunula mu bwenyi one on one tosobola kuddamu kubasisinkanya mu bwenyi mulundi ogwo nga ate okigenderedde omu muwa obudde nti nno jangu oyimbe saa 12:00 andi kati obuzibu bw'ebyo nti abategesa awo omwimbi w'amanyi bw'ayimba nga bukyali nga bamu tebannaba kusasula abamu tebakola ki naye abantu tolaba nga baabaddeyo bantu bajjudde saa zagenza owera mwenda ng'ekifo kitandise okukubirako kati omu 12:00 kwemu muyite nti jangu okole ki okube performing in fact omuwe n'ensonga kubanga ku bumbo isobola kuba okulaba nti waliwo omukkakkano n'omunyonnyola nti omanyi Alien Skin agenda kujja ku 3 badde sandyagadde buvuyo buno kubeerawo kubanga oli obamanyi bajja bangi biki gujangu ku 12 nale bonna bakwano obwo obeera kade gozza mu kyama jangu ku 12 oyimbe nga kwemu Palaso tayinza gana kubanga kitwamugamba nawa n'ekiwaatu era ekiwaatu twakimugamba nakwesimu tumugamba nti jangu kati Alien Skin wali kiriya soko era najja najonkera bulungi Alien Skin nga teryamukuba na ku mukono nayimba byo byabanene omunene bamusiba nakubira abanene ate abanene akubira ba aganaga bina nabyogera nga bwayagala ng'akimanyi bulungi oli ajja ku 5 abanene yakubirani ate yakubira aganaga mbuye bunene Palaso yabyogera sizde mbyogedde era nawali yabizeemu n'abikola ki niga Crystal Panda ayogera ku byokuba abasawo nti akuba abasawo ekyo si kyabanene munene akola omusango ne bamusiba akubira abanene omunene takuba abasawo atagenda okubira abanene akubira aganaga ataganaga agamaza siina banene kakananga oli agenzeewa aganaga gasiri munene ate era siina na banene aganaga ndi munene mu industry simugwa ali munange nga Palaso ali ku stage nga Alien Skin atuuka Alien Skin atuuka nga akiwulira bulungi Palaso yali ku stage asindikayo abatono ku stage ya Palaso asindikayo abasookawo alina okuba ne security esigadde ng'emukuuma endala ekole ki egende bagita advance team asindika advance team Palaso alaba nti Alien Skin batuuse omutima gumuggwamu yabadde n'omutima yasigazza katima ne wooba ggwe naye yalaze obuvumu n'ayimba n'amalayo ate n'ayimba oluyimba olusookozaani oli ate oluyimba olwo era n'ayimba ebigambo byazize ng'akola ki kubanga watandi byogedde ate bandi mukubye nnyo olwali ku media nti bulijjo oyimba lwaki omusajja wabadde taliiwo era ndoza kyekyabatotere ku stage nti mugende ku stage alabe nti wemuli tulabe oba abiyimba tusobole olaba ekiddako tutegeke weyatuuse ku stage omusajja n'abiyimba bano ne batandika okwagala okwekoona bamugamba avaako ojje tulabe omutono akuyita nti gwoli munene
omutono ayagala kwogera mu kona oleeta obunene bweno wansi tubulabe. Palaso yatuuse wansi omunene ate omunene nadduka. Palaso yadduse. Allah akavuyo kabadde waawe eŋŋumi ne zeekubamu awo n'akubamu tteka awo Palaso ne bamukubamu eŋŋumi. Palaso yakubye tteke. Era abapalaso baafubye nnyo okulaba nga bo bagaadinga Palaso. Kakananga paka mu mmotoka ye. N'akunya n'amalamu omusubi. Ng'omuntu nti bwe yakunyiza n'amalamu omusubi. N'amanya nti nno kati Alien Skin nasigala ng'akola ki? Ayimba. Alien Skin yasigadde ng'ayimba ye n'amanya nti kati Alien Skin akyayimba. N'akuba essimu ekawempe. Nti waliwo ekibaddewo njagala magye. Ne bamugamba nti Linako ekawempe waliyo Barracks. Gaza mbayaye be Gaza. Ali buli omu alina ekiwayi kye. Oyo yagaga agajja kawempe. Alien Skin agagega mu kisenyi zana. Agaga Gaza agakulemberwa Fiki Gaza. Gaza erinnya yalitwala butwazi abaana be Gaza. Bali mu kawempe Gaza. Iyo ghetto yaabwe. Munnange nga bamugamba nti nga tebaliiwo. Ekiro bagenze kukola. Linako bagenze ku mirimu. Abamagye bakola kiro abegaza tuwagenda akubira babeera mu jimu akawungezi kola nako nakwebaka mukko kati mirimu kiro baba bagenze kukola andi buli gwowulira nti no teyasigaza simu omanya nti ye mirimu gy'abali ndetse mbaji wadde emirimu bamugamba nti tebaliiwo naye ku makya bagenda kukola okeerako kyoyagala kyonna kyonna ne ku makya tujja kukikola. Amaanyi gakyalimu. Yo ne badde ayagala akikole alumbe eno ng'oli akyaliwa. Nga wano tewali ali ku gaadi. Teri yaliyo. Bamugamba tofaayo. N'enkya emisana tujja bikola. N'emisana ffe tujja. Kati Alien Skin yabadde yakayimba ennyimba nga 3 poliisi n'eyimiriza ekivu. Era bwe kyakomu. Okusikwa n'amasasi gaavuze. Bagamba okusinziira ku mbeera eriwo. Naye tewaliwo muntu gwe baakubye essasi. Bakubyenga waggulu pozi werivayo nerikuba terisobola ate kutta era olaba essasi erivudde waggulu nerikomo nerikuba n'ofa omanya nti mujja nabitekesa asobola okukuba oluyira n'ofa obadde bagakuba waggulu abantu ne balaya kugamba ekivulu ekyagenzeemu nga kirina okubeeramu essanyu kimaliriza nga kiri kyakavuyo ekivulu poliisi nekikola ki nekiyimiriza Alien Skin n'amaliriza byakola oba ebivulu ebirala simanyi babadde nabyo n'addayo ewaka neyeebaka kati amajeege ne gavaawo abamu ne bavaawo ne baddayo gye balina okusuula ewaka gonna tegasuula awo ku fangoni ne bamuleka ng'ali mu tulo n'abaana nga beebase abakuumi abalala munnange ku makyange essimu eddamu ewuluguma nti mujje ng'ani akuba Palaso mujje balina bupipiki bwe bavuga buno obutalina mataala nga mayembe galinga gakangalu obuvuga nga bukati obwo nga tebakwatibwa jaamu bano abapoliisi abagamba muno bakwata bodaboda esali mu mbeera nnungi tebabakwata tebayimirira mu bitaala batuulako basatu kayitewo buyisi nga bwe kazi paka Palaso ne bagende waka wa Palaso we bakuŋŋaanidde baba briefing basanzeyo baafu y'enjaga bonna ne banywa bulungi enjaga bamaze okunyaga buli omu we bassa tugende kapita asooka njaga fo kyosangawo akawunga n'obuugi baba bategekedde enjaga baafu namba banaabe yeyo mu baafu oba nga era ngundi kati gojja n'okwata akapapula n'ozinga n'onywa eno oba okyazinga nga towonywa ku yooli paafu osoka ku yooli paafu etegeeza omala ozinga kuyamu n'okwokoleeza kweri atobera naawe oginywako ategeeza beetaaga akati kakabiri tikamuko ati mukoleeza buli omu ajja ku munne nange nga balumba fangoni briefing yabadde etyene eyewa Palaso babagambye nti bagende bakole ki era pipiki bazeresebwa Palaso kubanga wali kumpi okumanya olutalo luno lugenda kubaavuwaza lugenda bateeka ku bunkenke bonna bali luwafu Alien Skin ali wano mu kizungu bw'oyite wa Alien Skin nokkirira waliwo ogwa luba luwafu ekikubo luwafu oba olengera nayo ewa Palaso otambuzaawo bigere okuva ewa Alien Skin newa Alien Skin otambuza bigere osobolera ddala otambuzaawo ebigere ezegeza batambuza bigere nga
bajja boogera bigambo kyawo muku waliwo ebigambo just kunywa njaga baliwa tebalina gwe be basanzeko mu kkuba awo nga batambula era ndooza eyabasanze simanyi na kumanya alabika ali mu ddwaliro simanyinza bwati talina bajeyambisiki ne bakuba emmotoka Range Rover ne bakuba Ford waliwo Mini Cooper ne bakakuba ne bonoona pikipiki ne baseedabirwamu z'emmotoka z'enzigi zonna n'amalirisa buli kimu ekirimu akagiraasi konna bakalese wansi kyonooneddwa okitegedde bulungi kati ebintu ebyayoneddwa bya ssente nnyingi kati ndi kyennawulidde ekirala nti Alien Skin yakubye essimu kuki ku poliisi ndoza okulipootinga ekibaddewo n'ebintu bya ghetto kuva dda ebintu bya mwe bannange butuwaganiddemu ate nnyo ebintu bya ghetto kuva dda tebirimu kuwaaba ku poliisi ghetto biggwera ku ghetto y'ensonga lwaki bakuba Lokijaya nti kibooko n'agamba nze temujja kunnyamba nze ndi munna ghetto kubanga akimanyi bw'ayamba atajja funa emigezi nawoga mundeke saagala buyambi bwammwe mwagala mwe mugende mubakwate mukabuka omujulizi mwe munamanya nakuwandiika fayiro mundeke bakubye mmwe kati munnange ebintu by'abantu abo Alien Skin yakubye ku poliisi bagambe audio bagiwuliddeko naye sinda bafuna budde giwuliriza anti kiri bwe kiti waliwo oluyimba Pallaso lwe yafulumizza olwaleero luno naye nga lulimu eddoboozi lya Alien Skin lutandika nga Alien Skin ali mu kuloopera baafande okusizira ku luyimba naye oba yali incident ki nga Alien Skin aloopa mu basirikale nti bakoze bwe bati ne bwe bati ne bwe bati kategeeza kikadde audio bagitadde buteesi mu luyimba lwa Pallaso ekitegeeza ye baddewo era mu luyimba Pallaso asekerera Alien Skin nti ate omubanda oloopa ku poliisi eyeyita kibanda gyayogedde yeeyo abaggeto tebawaaba ki tebawaapa ku poliisi kitegeeza alina kukola revenge mu kukola revenge Alien Skin amagye g'ayina g'amaanyi amagye ag'ekawempe g'amaanyi Alien Skin ga mu kisenyi kitegeeza nti obunkenke buzze mu nkambi zombi olina okubeerawo n'amagye n'abantu abawera 50 okuliisa abantu abo si kyangu okubabeezaawo kigenda bakositinga nnyo okubeera ku standby esaa zino ate Alien Skin ate ali kalekaleko wakati ewo tebayinza kuddamu kubaye gwe balumbi ate ne ka video kalabikidde mu Pallaso ng'alabikira ddala bakalabyeko ng'ayambadde n'ekintu ku mutwe ekya safety element baleeta ejjinja likuba ki yezeetegekedde ng'amanya ajja basangawo olutalo lugenda kola ki lugenda ye komando bedde agamba nti kola kino mukole kino awo wabulamu wali toyasizaawo bulungi wabulamu abo kati tugende kati Pallaso essaawa zino alina okuba nga awezaawo abayaaya abawera 50 kiba kigenda mukositinga nnyo alina obaana aba5 nga bamukuuma nga era balinamu shifuti bwe bagenda bamu we bajja bano bakubira bali tebavaawo nga bali tebalina bakujja bwebatuuka nga batekinga position bano nga bavaawo nga bekiziitinga kubanga tebamanyi obusungu bwa Alien bugenda kulinnya ddya agenda kulumba ddi kubanga n'Abalien balina obusobozi obukola ki obukola kyekimu olaba omwana yakola video ng'omusajja alina mu kkomera tokajjukira kali ka video ke twayogera nakakulaga ng'agamba nti poliisi kooti we mutata musajja ekiddako mu kirindi oli yali awoninga kooti kati ekintu ekyo kyabulabe nnyo bwe tulaga waabulabe nnyo ate poliisi simanyi ngeri gyeyinza ki-interveningamu kubanga interveninge nga twali agenze ku reporting ali no abatagenze ku reporting poliisi reference number kikuba nayimirira era nawandika ng'omujulizi mu ku fayiro nga bakola fayiro ndi bazze ne bakola ki so naye bw'otunulamu eggaali ezo bbiri omanyi mulimu abantu abaagala ebyononesa abagoberera eggaali ya Pallaso n'eggaali ya Alien Skin gaali kijogamba nti eno bwe lunaaba lutalo ejja ddutwalira ejja dduwangula obuzibu obweya Pallaso buli bumu nti eggaali ye eri wala eri kawempe Pallaso asula walala n'eggaali esula walala eggaali akolesa b'ekawempe bali wala
kati abantu bo babeezaawo ennyo kyasinza okuba ekizibu kati ate palasa atambula n'abantu nga 10-15 kati atali eniskini batambula nabo basinga atambula n'emmotoka nnya zitambula emmotoka nnya batambula nabo basinga abantu kyovula beera yamucokozza eri ng'akimanyi nti balina tebawera ng'akimanyi nti palaso tawera naye palaso ng'ayisa abeeri nabo biba biralamuko nga baweddeyo abekawempe kyenkugambidde nti no kati buli omu agenda kwekuumira nga bonna abalina kubanga n'abali eniskini tebatudde ayinamu babokisa bali bennyini nnyini ayinamu abantu abamazeeko mu kkomera emyaka 10 ku gaali yali eniskini nga babi nnyo baba bayita bakonvikiti baba baani ababa ate neyebekawempe tolowooza nti nabo bangu kyova olaba tugenda kulaba ku mulambo anti bo tebawaaba ku poliisi nze nalabako ku gaali eyekatwe ng'erwana n'ey'omukisenyi olutalo lwe lwalimu n'okufa omusaayi gwenyini gwayiika like zeerumbanga bamanyi okwerumba nti kati abagenda kukyalirako kubeekawempe ne bamanya nti wewano gete we bakola ki nga bategeka obugenyi wewano gete we bakasibira ne bakuba buli kiramu byonna babikola ewatali nsonga kati olutalo luno lwa Alien na Palaso niyo ogenda kwesanga watabaawo gaali etaginnewaayo nti bali tujja basobola nga buli omu yeewulira eryanyi tugenda kulaba ku gaali ey'ekawempe ng'erumba ey'omukisenyi ng'ate Alien ne Palaso tebabiriimu nga Justin kati lutalo luze ku gaali luvudde ku bayimbi kati luze ku bawagizi abayaayi tugenda birabako pazinga omwana agamba nti respect Woland nti gusale tetujja basobola naye nga ani agenda okwogera ekyo kubanga bwe baba beerumba kuzimu equipment zibaba nazo ekisookera ddala yenjaga ekyokubiri byebiso n'ennako yaabwe mayinja ga minzaani byebyo bye babeera nabyo kati wabeerawo akaso n'erinnyinja lya minzaani kitegeeza lujja kubaawo n'okufa nga babaawo okufa olowooza ki ekiba kiddirira kukwata muyimbi akoze ekyo akulembedde ekibinja kubanga Palaso ye yalabiddwako mu katambi ng'aliwo Alien Skini omwana yamukwatidde eddala vidiyo atu we yasemberedde eddirisa nga bamaze n'oddiyiwa alisembera bamaze oddiyiwa Palaso asembera bwati omwana n'amukwata naga uno Palaso era bwe bakasembeza yeye kati anakyeyambula atya with all that evidence tasobola kyegaana kubanga oledde obujulizi obwa kamera weebuli kale nga tumaliriza kigenda bakositinga kigenda baavuwaza kiyinza obbamaliriza nga bali mu kkomera wewatabaako agamba nti respect nga bonna bakibuli gye tulaga naye waliwo abadde bagamba nti yono Palaso omutuufu ndi Palaso yalabiddwako ye Palaso omutuufu anti yakubye essimu etegeeza Palaso alina komandi kwabo be yakubidde abayinako wempe abo bo teryayinza bamutwalako bali under command bebaka miliyoni beba Palaso babagabalabugabanye nti twalako ekibija kya 3 nange kalambuleko n'2 mpaya 3 nawe twalako 2 baka Palaso bamayanja family bekawempe we bakulira egeto yaabwe kati nabano tebayinza kugamba kukiriza wekawempe munawe bamukoleki bamuzoloyi era olwo incidence yaliwo emabega eri ne bajja ne balumba nga bagenda kulumba Alien ne babimaliriza era Palaso yali ayagaddeko okubalera ng'ayisaabo ani yaguzikiza bakomanda ne komanda ab'eggaali eya Alien neya oweeno yakubira oweeri n'agamba we are coming naddo mmanyi kati tommanyi ffe tujja batu namugamba lindako gusale babimaliriza ne biggwa ereke kabembekereza ko badde olabawaawo nga ekirala emabegakaawo Fiki Gaza yayina eggaali ogijjukira Fiki Gaza naye akozesa bekawempe akwali kati Fiki Gaza mwavu tasobola bamaintaininga kuba omanyi lwaki nkireese basaba emmere nga enjala ebaluma nga baddayo omanyi lwaki nkireese Fiki Gaza alina we yabeerera awo nga eggaali ye muganda nga buli wedda bagiti ate nga Fiki Gaza musajja nnyo wa Palaso ne Kamili era mbadde yagundi ono mudula nenge ya mudula bagandi yeya ono Makdi Yabani bonna bangamba nti osanga ngeya Makdi Yabani
tovaako kyoyogera anti bebe bekawo empeka nekibalemesa ssente kati abagamba nti muje tutambule ffenefene munafula mujafuna nagamba nti Mark Diaban kati olaba nti Palaso waali Fikigaza waali n'abasigadde ne mudura waako ti Mark Diaban waalagira ali kati bano abalala baavaayo Palaso yavaayo abeera mu luwafu kati Mark Diaban yakyabalimu era baga nti we banywa enjaga yaabwe we basiiba nga bakuba zi freestyle yakyabalimu era baga nti ekigambo kye kyekisembayo andi akyabalimu bakyamulabako tanabagamba nti kabeeyawulemu agende emunyonyo nato okimanyi yalipo kigambo kye tosobola simanyiko buzibu n'akamu era obuukoyo nze mwagalana nnyo naye bagamba nti eggaali zaabwe abo bwe bazigabana kati yakyalina komanda abulamu eki kuba okusinzira ebigambo ebiriwo baga ye komanda kati asinga anti yabalimu naye ate baga basula bonna we banywa obuugi we bali akatogo we bali ekikomando ne bakuba zi freestyle naye ate okusinzira waafaanana like engeri gyafaanana musajja alipole tosobola kukkiriza bye boogera abantu abamu banywa enjaga akakana naye nalabagata ate abamu naye batusumbwa busumbuyi kale kati njagala tusigale mu bufu bwe bumu nga tuvuddeyo eyo tusigale ku ggaali kubanga yemu ku mbeera gye twalabye enkuuka 31 wali mu kisaawe oba sayidi z'ebulanga awo enkuuka yagenze maaso n'okuba nti ebeera mu lubiri nabadde nkulaba buli wamu obwedda buli wenda by the way lwalinga kiri ekivulu kyekiwaatule wasasula bayimbi tusooka tugendekawo eddakiika buli eyajjanga ku stage bukenya media wasasula abayimbi katonda nyambye nti ekiwaatule erinnya tulizimbye omuntu wakulaba kakuwa mention kuva ku bizondo buli eyajjanga ku stage ali zolo alina byajjonkera ng'ate alaba ntaddeyo kamera anti n'agamba ekyajo ina kinyiga kati ngaate byeyogerera nabisaayo ate nze nabyogera yalaba nze nyina comment yange gyenkolako nena nti wasirika sakola edit yo nena byayogera bye nassaayo